Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Twebaza Allah tabaraka wa taala, tusaba ebyengera n'emirembe bidde eri nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam. Tukomyewo ne allughatul arabiya, olulimi oluwarabu. Nga tetunnalutandika, kankubuuzeeko nga bwe twalaba omulundi ogwayita, masa al khair. Kansuubire nti ozizeemu nti masa an nur, masa al khair, masa an nur. Singa bubadde bwa morning hours, nandigambye nti sabah al khair, nonziramu nti sabah an nur. Nga tukyali mu kubuuza, kano kakulu nnyo. Tulina ekigambo kiyitibwa kaifa. Kaifa mu luzungu tukyogera tutya? Kaifa. Ekigambo kino kaifa kitegeeza how, how, how. Yonna how nga yalimi oluwarabu tukozesa ekigambo kaifa. Kati njagala kukubuuza nti how are you? How are you? Ŋŋamba ntya? Ŋŋamba nti kaifa haluka, kaifa haluka. Tukiwandika bwe tuti. Inshallah tugenda kuyiga okuwandika, tukyebuuzaako. Nga tonnaba kuyiga kuwandika, at least omanye bwe babuuza kaifa haluka, kaifa haluka, how are you. Kino ekigambo kaifa nyongerako ki? Haluka. Kaifa haluka, how are you. Singa abadde mukyala nandikyusizaamu katono ne ŋŋamba kaifa haluki, kubanga mukazi. How are you nga mukazi, kaifa haluki. Era ne wano nandigambye ntya? Nandigambye nti haluki, kaifa haluki. Kati gwonziramu otya? Nziramu nti hali tayib, hali tayib. Ekigambo kino halu, halu nze era kyenziramu ne ŋŋamba ntya? Hali, hali, kubanga kano kakka kategeeza yu, kati sijja kateekawo. Ŋŋamba ntya? Hali tayib, hali tayib, I am fine. Hali, hali tayib. Erinnya tayibu ndowooza ali oliwuliddeko, abaganda baliyita tayibu, tayibu. Kati lyogamba nti hali tayibu. Kati assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awo nsuubira onzizeemu nti waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Masa al khair, nsuubira onzizeemu nti masa an nur. Kati nkubuuza kaifa haluka, how are you? Nziramu nti hali tayib, am fine. Hali n'erinnya tayib obigatta bibiri, hali tayib. Omukazi kaifa haluki, yasi kano ke kakyuka, era n'omukazi n'addamu nti hali tayib, hali tayib. Bwe kiba kinene osobola okukozesa mu kigambo kya hali n'ogambamu nti ana, ana, ana kitegeeza mi mu luwarabu. Ana tayib, am fine. Ana tayib, ana, ana, ana tayib, am fine. Ate you, anta, buno nabwo bukwate tubuyigidde wano. Ana mi, anta you, anta you kitegeeza nti mu kifo kyogamba nti kaifa haluka, osobola okugamba nti anta tayib, anta tayib, are you okay? Nagamba nti ana tayib, am okay. Ana tayib, am okay. Wogamba oli anta tayib, anta tayib, ng'erinnya tayib, anta tayib, are you okay? Ono naddamu ana tayib, am okay. Oba nayongerako naam, yes, ana tayib, am okay. Era wano ana ne anta osobola obikozesa ate ku bigambo ebirala mpola mpola, wadde tetunnatuukayo, naye osobola okwetuusaayo. Osobola okuba nga oyagala kubuuza muntu nti yeggwe Muhammad, era omugamba nti anta Muhammad, ayu Muhammad? N'agamba atya? Ana Muhammad, am Muhammad. Anta Qasim, ayu Qasim? Naga naam, oba ana Qasim, am Qasim. Nako tukayigiddeawo. Kaifa haluka, how are you? Naam, hali tayib, am okay oba am fine. Oba oyinza omuga anta tayib, are you okay? Nagamba ana tayib, am okay. Ngeroga anta Muhammad, gwe Muhammad? Naam, ana Muhammad, nze Muhammad, oba si nze Muhammad. Anta Qasim, anta Muhammad. Kati era kaifa eno insha Allah tujja gikozesa ku bintu ebirala. Osobola okubuuza omuntu kaifa, how. Oyagala leero mubuuza nti how is Muhammad, ogamba otya? Kaifa Muhammad, kaifa Muhammad. Nakuddamu atya? Muhammad tayib, Muhammad tayib. Gwe kyowulira nti kaifa bwevaako kyeboogedde kyotandikirako noyongerako ekigambo tayib. Kaifa haluka, hali tayib. Kaifa Muhammad, Muhammad tayib. Kaifa albait, albait tayib. Kaifa almadrasa, almadrasa tayib. Nam, oba nogamba almadrasa tayib, Muhammad tayib, ana tayib. Lwaki tetukomawo? Bino tebitumala. Insha Allah tujja kwongerezako omulundi oguddako. Njagala tumale okwebuuza ate tusome ebintu ebirala insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.